masira kolobo lwa sem sem uyanga uya watango fangon soja aye tuli kumikutu ejenja uro oli kumikutu ebipia 256 tuli kumikutu ogwaluka media kwetuli tuli kumikutu kwa mamero tuli nakumikutu kwa praise media bamone ku Sean Stamps kona kona ogena kubanga osanga ko emboze eno ejenja uro ezenja uro kusawe ezenja uro chimukola chamanyi mwana mwana mbaniliza okubanga chibanda ne chirevu bagna chiyalinga tuwa yabo oba entambula yabo paka Sudan yali mulogero lunji nyo banayoga na singa bali kubunke nke bunji bagamba mwana wa gundi abamba mutute omwana wa gunta okay nenga na kuzo mwezi 14 15 tukena mu Afripass Convention wali mu Dallas Texas USA omwako ogujja namese muziri yao kubako otegere bigendo kubera yo ne ne nokusoma kwa manya okwenja ulo so mwene mbera ndi kusaidia ngeno ndi no mukuru achirevu msajja munakatemba ate iranga muzanyi wa movies soko kuze kwa kupeto 56 ni mkuto jenja ulo wala msiza mwena abacho ni njoro wale kumukuto jine minene chirevu fangoni forest amina chile bufango ni forest tuna kwa tumuina tuna kwa tumuina mwana kuzake chile chimenge bili biti ya tulibulu unje wala masafu nukusinga hu ndiyo chitufu wa imba kaima ntukulamu kutambula nga ya ubala chitufu olimubulamu kutambuza nga ya ubala nukusinga hu olimu mulikodi making ndasi mtusobode kuba asija bako la bitu tamayo tulibikola chi tulibikola usegera nafe tunakola ko byafe na badda bakola byachi yabwe sika katunda lya gala ense ko mekubali tufite twalize usegede twaji byo gina kola babu mali babi kola wakende bitu bikola na yokola akwana woze bubu katukola bibyo yagira gya natandikira kuba neguba gwe gubere omulimu gwe kituino kuwa sitole ye Sudan jikutemere temere bulungi sali badde wagenda ena genda kulaba kibula mu wakati manyiwo kuba kaya jukira wakomo ngamati omusajja ajja e Uganda nga sheria sose yaganyi no gamba agenda kuje Uganda tumutugaye ga yesongezo lwachi bachusha sho okujiza mu kifishira nga sitegedde kati for start waliwo kuvuga vuga speed atenga bamba bimanyi sawa kwata nyomo ilo muji munje nzengo ekwata tera kuvuga speed ngategedde sawa kuvuga speed boy atena tubiri ya mune gogwa fit ni bani bani tuno twakonzikiriziga nyabeli na abeli le wali chama tugolola bulungi yamani gendo kola chi nimugenda gendo kola aba kuteka mu sente kampani zo zona zona biyongole kuwa chi kuwa business na fe ne bana abala bale ko chi kamera konde mamero ibrazi ina hiya lwachi kampani yo shoni style ate ili maulire buzibuji zikuwa tagani dawa Sean Stiles wazo Sean Stiles fashion ya Sean Stiles exclusive ok nangi mazo kwa ya njude kwa ya njude ok omu chile chile kwa ya wala panjifu ee msajia wangi guna ziza u limu ee lavo lava chile vubo yi malayo ee smovi chile vutisa Just jiwala kati nino kama leto let me share with you mbozi ya Sudani. Sudani ni wadaya anja ulo muko kusina kukula ndani ina ndani ya ete bagasa wane wanali jiwagaya mwale gambi atudu ulina katika mbwene mbozi ya mwaji ntufu jimukulachi tugasa mu East Africa kati febogena mugitu obafinze jina kulida nentegila yange ya jina ina mkasira wako
nga bojja n'ongamba nti nno kyali wange yalwadde puleesa oba sukaali anti nseka kubanga weyogedde obulwadde mu obutakwataganye na mbeera ya bulijjo okegede nze mugete eyo saako muntu alina puleesa nalwadde sukaali kumulwala kuki munalwadde alusa akazisobeerayo naye busukaali kati ekisampo timba kukonyumiza mboozi London nabadde njigambye abantu abaki abakyamu nalibadde nga avimba kati kamba temere eno Sudani yaffe bulungi naawe nga kikuwanguire okusala obusazi nenaga muntu noyingirawo nokomawo ate kimanyi Sudani tesuuka nga kyabiri tolina Sudani ekyabiri oyinza okugoogera nodda nga 15 awo kitegedde kale tuwa tu South Sudan tuwa tu South Sudan bwebwoso bwodde naawe genda olambuleyo okwo hatuja sinzira ku byonyumiza mu Sudan ngendeka Sudan lwaki ango olunaku olulala katutandikira kuki wetu tandika kibanda janeyo ye Sudan nebyoyigidde mujane ye Sudani mugenda nebyo yize kubanga ogambye twa tumiza mbozi ye London twanje de bulungi tyanire letinze na mbozi ki no yagala tumiza mbozi ye nerete sigeza bade jane mode muno nokusoma nokuyiga twenjezeyo chinji nyonyo nga kiyambe gwanga lino twenjezeri chinji nyo nasoro yamba ki gwanga lafe bipate kiyambe gwanga lino sobola okuyamba ku ntegeera yabaki yabannansi kati ffe tubadde nga wano nga tuvuma ekisaawe kyaffe ekyeggwanga tutandikira olwo ku kisaawe Entebbe International Airport tuva wano eno ntugaana nga nina ekifaananyi ky'ekisaawe kye Dubai mu mutwe no nina ekifaananyi ky'ekisaawe kye Dubai bwe kifaanana otuuka ku kyaffe banange ekifaananyi kisaawe nomanya nti eno Uganda n'otuuka kati tugenda otuuka ku kye Sudan ngirisi airport nga kisaawe kya nnyonyi obyawudde kati tulina airport wonega tulina airport bali baina airplane kya nnyonyi airplane airport yatotegeeza ennyonyi zigwawo bugwi ezegedde jakiwa obubezi tikatugwewo tumale tugende bayitamubuyisi yate nimala nkiza kubano babanansi abalabanga oba bakaaniranganye ekisaawe ky'ennyonyi ngangeji bakayanamu balaga nti esaawe ky'ennyonyi bwe kiba tekituukaganya ku levo bo gye balaba obanga edubayi obaki bo bandoza balabanga esobola okuzingamya ebyenfuna byeggwanga okitegedde naye nga tunaba kwegerageranya kugeraganya kisaawe kyaffe oba n'ekyamerika oba ki oyagala naffe tusooke tukugerageranye okitegedde nkutereeze mbulungi ntereezaamu awo ntangaazaamu kati onaba tunabageraageranya alien mugeraageranye ku bebekuulu gwe tugeraageranye kwani kitegedde kojja kugamba nti alien levo bweti bebekuwa levo bweti alien gwe nkugeze kwani nawe nkugeraganya kwa meshi gundu kubanga erevo anti nedda nze onyingeraganya n'omuyimbi ero jagamba oyo alien tusoba mugerabanajiria bakuba bannange then gwe atali muyimbi kyekigano ba nesente ngaamiisi kubona buli muntu wa bulijjo okitegedde kati awoka abagezi bokka don't compare yourself to anybody si buli musajja tutuuke Sudan patirimu VIP nenga te VIP baba kukisaba kalaba VIP nekisa binabane VIP nate VIP yabali tebanyige onyumiza mbozikigamba yambako kola ennyo otambula kulaba kibulamu nyo. Nyo? Kibulamu nyo. Kati tugenda ne batunonera ng'ebya bulijjo.
paka ku hoteli mbaisa musamale mbaisa kuba nyo tuli mu lessoni ne mujjane ne lessoni ne mujjane nenga era era ku okuretinga Uganda sigale siko walinze yo 10 ku 10 kunya ku kisawe chikumi erinya erinya atinga abali ne 10 batuza na 5 tize gamba mbozi yo mamirira mbozi ya bo wakana tu watu sa Sudan chirunje chiriyo mujuba tamuri ntalo jaguza guamu ntalo za guamu na buli mwagamba no just waone propaganda abira yo mukutisa abalala tukenda yo wali peaceful mine memichi mukalamu mine menji laba ataba Sudan bitwalimu ate sibe bali aba wanvu eh hey. Ataba dinka bo bali wakati je twalimu tudinga ngamu ye central walinga bagama tino kati uba bagamba babanyanko libe bebaganda beli segede ya kati ataba dinka wenate je bave dinya manya mazibu gakwata byonanze nabinonyereza ko nembi manya libo nga sira bateba wanvu eh kamba ataba wanvu bana baine enjo chobwe ataba sibe no tadi pati eh yo segede baine challenge yara Okay. Let me be my jilly. No, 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 Togena mu ndebwe kutikati ojukira liki ogena bako chogura sa akatalo nga maduka makati ize misana eh business tizitambula misana atologura te business zikolaji nezitambula ambera yabwe simbi ayo budde nabantu benyini era mudana kubuza bacho bagula ko kawungeze simbera yabwe budde betu kwanga kulewa kawungeze simanyi acho susachi no nyizako izo bana yombera zawo kubanduza bakozi bachi eno jitwa abadde kajitwa abadde no manya yo badenge no uptown uptown trading center eh kati atene tulita tunawe era ewe street lana zeza abaganda ngabo banayo ne bakola chi ne bavugayo eh ngabere mili mu jabo jine jabo joji basolo ko era bali kubeta iyo new business kujja continue muri bazimbi ko bantu bachazimbi muri makanika ko motoka nyinji era ba makanika banji nyweri Never did Jebeno never aimus into Raja, didn't even have a nigger by your saint. Say, eh? But I can send a way after Tipacalia, or Jacko to again the Diva de Moon Mombella, but I called him a say. The NC or sing a funacumafta. Catiava yakira. About Jibaku Pipola in after the apology. Yakatamuza, Yakatamuza. Sent a neguam. Ainga tesente zawe ziko makulu asa. Inene. Noti yabo nene ya 10. Tuzinalabye mu nechibako ya chenjigiza nti chibunji nnyo. Abantu wanu basingo bamanyokayana. Sita Uganda tena value. Togene. Ye good day nabo ese. Sita Uganda tena value. Nuba buzati na value eti. Majigala nya kuya Amerika. Ebeta na kuplaka betwale meka. 5. 5. Chetu chitegeera kati tete chinagenzo ba Sudan kati na byenga ate Uganda yetage ko na popular ke mitwale 10 owaye kati zeyo kugamba mbozi ba iyo tu watu sa Sudan kale ndimamirira usege ndio chambe chiriwe chiti tebana binusu baina chi baina bo popular kati chido chawe Wakoze mitwale 5. Eba bando ya chido chido. Bwete. Mitwale 5. Mfuna? Kana tenge je mitwale 5. Value yazo yemu ne ya wano. Eza feza. Aha, kati manyona uyuwane bana papula katia. Kama ke mitwale 5. Kati mwaya ina bando ya mitwale meka. 5. Ndoza mfanye njauli. Mbuta no 5. Ntikati ate wano sofu necheta necho kwa papula kamu no chigula mwe ngato. Kati ate libando togula achi. Togula ngato. Kati zibando. Mishitake dbe.
kati kyasinze ddala okwogala okunkosa ka interview kaneeno mulimu statement egi nti ebigulibwa tebirina price yankomeredde oba kiraba tyakyo price tag eyenkomeredde fixed price watengedde nti osobola okubeera bwoti ng'onywamu oba kasooda kasooda keri kali mu 13 mumeka mu bitaano naye 13 ezo mu bitaano olabalamu bukido kiderogane n'akatumu k'obuse ogenze kukakaveera kati ate okubanga ebbeeyi teri fixed esinga okunsesa waneeno nti akadikini mbawulira nnyo waneeno kinagambako waliri oli omuntu akana nti amafuta gali nnyo nnyo nalo mubuuza ovuga motoka ki ngatambuza bigere ebyamafuta bikwatirako waggwe futu soja bagamba oyo aine sente okutugumya okuba yeyevuga kyogamba okubanga ebbeeyi y'amafuta eri waggwe kigana ogula emotoka bikwatagana bikwatagana tebikwatagana yala shona aba bikwatagana bikwataganira wano anti ajja kaba amafuta ngagamba nti emmere ejja kulinnya ebbeeyi nti yeva kati bana nabo bagireete amafuta gabeera waggulu nabo baongera kakabeeyi kati nekiganawogogula emotoka tewali kwali bwebugamba nti nooli ku bigere tosooka kukaana byamafuta sooka lwaneko ogula emotoka okaana ebyamaki ate era bwoba oti oli ku bigere lindakukaana mbu nekuwo tebali yeye ogenda vugirako ki kyokka osanga alina emotoka agenda nagula neshoko n'ateekamu ate ye nga takaayana kyokka ate gwe era ali ku bigere gwokolaki gwokaayana munfuna ndo tuli ku fixed price nti oba onywamu kasodako ka 13 mubitaano ebbeeyi n'ekyuka ku lawundi eddako awo mubala munyininyini awo eddako yankomi 5 oba yawalanga ogende ewalala buli wamu oba babeera ne kaleediyo buli mu matu nti bazze bangi simanyi buli wamu ne bova mu ebano dda ewalala ebbeeyi eba ekozeeki simanyi nkyo ekyoka kyanneewunyisiza ne matuli mu muzannyo wano nnyo mukikola mut nagamba buli lunaku olina okulamuza kira sukaali yammeka tosoba bana kintu kyo mumutwe bino byojja obujja nti no 38 nti mpeo kira sukaali gale ebbeeyi ogimanyi sukabuuza kira sukaali yammeka kosa ogigula noko 13 oba 4 okulinda nga yakakaaga tosobola kukaaya nakuba naye sigwa omulimu era yammeka kakaaga kukwata bukwa kati gwe munywa kiminati nze gambye buli kimu ekigulibwa osobola kubuuza kyammeka nga tona sigambye nti ebyo byokka buli kimu gwe kyomanyi ekikuli mutwene oyoza ekibiti kyakikumi ebbanga lyonna kyammeka wano era oga nesooli omunguzeeyo ki okitegedde naye ngaoli nomala omugamba nti bakyongeddemu olwatu lwakyabibiri olwo gavumenti eberuguddemu bayongeza buli kitegejja naye ngoli namala kugamba kale ebibiri bakusedde sooka oyenga egyogena okufunamu omuliro nti osooka okola emirimu gya bukadde nga 5 okufuna omuliro oguva mu kibiiti ekyo ekimu nti abantu ba bulijjo babawadde eddembe lingi nnyo okuba mu gavumenti ebituli obaki nze nagenda tuuka okupafoominga nibaga mukuba olumba lwaggwanga bagamba tokuba olumba lwaggwanga nga omukulembeze taliibwa ewaabwe wali mu south sudan ati ze gambi amamalako yimba nga bali okuba ngaenda oyimba bagamba eto kikikikiki tokkirizibwa oluyimba lwaggwanga baliokuba ku mukolo ngaomukulembeze waalipresidenti waali ate ngaoluwadde ekitiibwa okuyimira ate mubagambye omukolo gulobako omukulembeze gwanga mukuba oluyimba lwaki kati ate lwaffe nga nyonyiza oddukuba bagala te totutta balatusiba otegedde kati bino ebyamasimu
Nyogana nokwata omusajja bine mukati mwemwe. Nyo nokulo omusajja nomukwata ko gwe ndabuno content bine nokulo omusajja. Chicha chikwasezo omwami oyo. Ndio kuli coding a just simu boti. Okuje simu no recording aboti. Ngatosa rukusa. Oh namala bani license. Iyo ko ze simu yo okuli coding. Banda bamwagala iseko biki ku street ni kuba abantu banji bali bamulinze linzomo of course omukuto kwa celebrity life and scripted ngo muchise wago CEO woli kati data ku chimu chikola muchi mu bulambulu to update kati convert beyo ka convert bako kibanda ka kali akampi kati nze bwemba ndi ku gali sagala nyo kuva wali mafia kubanga chimanyi wewitaandikira wikolaje abikwera kamuntu kanga kagwa mwambafuta ngera kibanda jipu yabo likonvoy ndale tulikolaje nituleke mara yo feringa tugenda tufuna amafuta kati mukuvayo tubalengera ngabola kati wantuli kufango ni ngabalengera wali waguru baita ku customs sola kwera bidalo tobatu obanko atira njijayo ono omvubuka bo yali Aisha bo yatuka ku kweyo junction ya T abalengedde nayagala ayite mu buyisi ebya wafe wano naye nga ate weeri ye naye ndoza nga ayagala kukola anulule ye eri ewaabwe omusajja nambeera kali n'amuzza wano n'amuzza teekawano nze oredde ntunuza eri nkwata byange kati mba ono bamukwata aŋŋamba omuvubuka tijako kamera teyagamba jako kamera yaŋŋamba mu capture photo ayagala nkube motoka y'ekifaananyi esiga defe tukole ki nkyusa nzijako ne video eri nkwata eri gye bali nkyusa sakola nasegereza wera nnya omusirikale yandisaidi eno abalala bali eri ku motoka kati olulimi nalize siruwulira ninduwulira baleekaana ono waliwo omulenzi oyo emusaani bannange omuye musiweyo Miki yangamba kirefu jako ngenda okujjako bwenti nga bagukutte bring that phone nga nzeno nendowooza biwedde batwala simu bagena kuleka nze ntambula mbu neyongere eri abaeji balinange nebagamba wali gusale wali ti ate yinkoze ejjukira olulimi tolumanyi ate bakyusaajjango tebamanyi luzungu gwa lumanyi naawe era bo ndoza bakozesa luwalabu arabic aramaic olwo luwalabu kati omusajja ajja kubuuza olumu aramaic tolina kyoddamu kati nange nali kamugeza nga artist alien skin ni ansa yoka yatobagamba artist kati ate bali bamutidde ejafaanana mugalanga n'obuzibu nga tamanyi luki tamanyi lulimi kyaliso omutaasa kubanga amanyi olulimi timanyi okyuza tamanyi newadda nekubyabo okitegeera naye ekyo netukitangaza nga kiddawa namwe kibakwatiramu banamawulire mani omuntu akusisa mukamera si nenaloza ali ku mulimu gwo bulaza buno bulamu bwange nange nkola mulimu gwo kati abeera endogoyi ekyo kidira kiri nti Uganda tena mateka wasi kino Uganda tena mukulembeze buli omu yekulembera yekka oba si ekiri nti buli omu yetera amateeka ge kibanakano baga nti Uganda takati kiteeta no nze nkulaze nti no omuntu omugamba totunzaamu kamera yena agamba nkola mulimu gwange kitegeeza nti ffe tuli mirimu gy'abalala nate takukiriza mulimu kumuwa oda tuza mukamera angu I'm doing my work kunze nfuna ndowooza ekyo eyakya kitulisize Dubai era ne Saddam airport kati nekitegeeza ni nabakamera nabo bakole ki bepime namuobakalesone nti nno ewalala kikusibya nti omwami okumujja olwo kyetula minoni za Uganda meka satu nti omusanga eri kizibu kukukwata nate bebakukutte bagulondola mpaka bagoggwa kino bintu lyakukutte akale biwedde kwatayo ekyebiri aa fayini bwebanga kkooti erina
bwebanga koti bwe gukusalide kuliko ekiwezo kya milioni 5 era ekikutaasa mu bwangu okongolika bakwogereza era bakifanya ekyasudi nawo deni okolesa era ogende kati ate abeeri ebyabo birala nnyo oba kyenalabayo abamagye abamagye balina emirembe ate baddoogodoogo abamagye abali byabwe baana bato ate abamagye beeri buli omwana alina lanka Teri kopolo, teri sajenti. Batandika kulutena ati kaputini, baida bai, ataka mwe badidi. Siku zani sali rabi. Nibadine ngalifu. Tetukina kuluwa oja simba, temera temera mungodo, zangatunja bawe rei. Kati, noya jakuwa stole ye, kati no yangi, jasi ge. Soze zanje zanje sa stresa fezi ku atagani. Ate chali chatabo chimanyi. Watu vako ya poti webati. Tusango watu afiki. Katu watu afiki wa ali watabu. Ifo cho kubela ne wiso ino musigala gwe wano. Kati. Omana be chitu ngamba. Mifo cho fufu wa wiso. Ni wiso musigala. Ayenga dugala. I'm not going to be able to get a little bit Shoti kolo na yekuruma. Te ya kola chitu chila na hicho nga. Wala angabu tutudua, tutudua. Ya dabu zingao, na ingira mukati, ya ingiza yu na mutuwa. Kumbala. Kumbala kwenyini. Mutawuni nganga, nganga mula ba. Mutawuni. Mutawuni. Mr. Center. Mutwali mutawuni. Kati ingabu la ba. Kasi mapela. Mwala kumapela, kufes kwea. Mwato fikina kuwata. Kati ngomu silewe wali yao. Atunde. Nasuka agena kema bae, nasuka na afuka mu. Katake mula wale mulo kezi jia. Kena jia kaswa zipu. Bari baba. Bari baba meko. Gwe, isu nani nsinda la. Bari nsinda. Gambi ya rije tuwagala. Mexico. Mexico ya gini. Kata ina budi. Nga tuwali budi. Atabe na siri ya singa guleza. Tadi? Tadi siri ya. Nga wasi ya. Nga wasi ya. Nga wasi ya. Nga wasi ya. Iyo mula banga. Mula banga atali. Kuboko. Mula mitu ya kwa ulilo uzo. Bata tegela. Kati kwa. Chukua tila mutu wa ukuloza. Tadi. Nenga bako liko nyo. I mean, I'm not busy. Ukano jano kubatiseni weva tu. Oh, zimbula banga boli jina pola mpola jano jikuba mengo wakaliga boto kadi jikube mpaka ndo zanga ngachengera. Nemfana na boe tu yoye ya. Jikuba city. Kuba kubile mugu na tete wakaliga weva tu jikube mpaka chengera boe tu boeri. Town ni busy busy. Halo uptown ni downtown. Okay. Isegera. Isemo. Chibanda. To Sudan where you never saw Bazuli. Chibando get the Sudani, you don't have freedom of speech. Maybe Sudan in Uganda. Not a little more calling business on some guy. I'm not a but the Nedavid day. Catiwalu, a tekanga, court yaban to your college. Yetula, Yetula, a teka diabuenzi. Teribuenzi. Yate. Omukazi bwaba agulibwa era mwana omuwala wa bbeeyi omwana omuwala wa bbeeyi nnyo kyobola wanene ososanga kizibu osanga wanene omuniga nga alina omuwala omusudaani naye ososanga omusudaani nga n'omuwala muganda osanga omuganda nga nabebe musudaani kiba kizibuzibu nobanza oba banne bakikolamu awo era abako balina nnyo bawala bannyinaabwe nti omuwala webamuwasa ne batekayo ente nga bibiri kati kwezi ente bibiri kati ono mwanyina omulenzi asobola okutandikirako nga kwezo